like management plus livestock, general subcounty farmers, n'ab'ebyennyanja n'ab'ebiki bagendayo Nsanvu Nakabago, Wakiso Kakoola Katoogo, Lutengo Kituba Kisowera, Namawojjolo Kisoga Lukonge, construction of staff quarters at St. Jude's Wakiso Primary School, construction of a latrine and a water tank at St. Andrew's Kasenge Primary School, provision of culverts for installation at various spots in 5 parishes. Njagala okusembayo nga nebaza banaffe aba NGOs abatukozemu emirimu emirungi nga nawe mwebale nnyo mwebalire ddala. Twagala okwebaza Rotom mutukoze bulungi nga nama subcounty, Chain Foundation ne Komo, thank you so much for the work well done. Ne NGOs zonna zonna endala ezitugaseko okulaba nga nama egenda maaso. Eno ye report yaffe in this budget conference from the Chairman's Office, LC3. okulamba banana circus eziva mu demonstration garden yaffe era nabo bwatuuka ku bantu ate butukoze bulungi kuba waliwo ne bwe twasooka okugaba lutu eri Sibusasi olwe basangira kati waffe abayimbeddeko conference ya today bwe tudda ku program tugenda kulaba oba tugenda kulya lipoota ezivamu ebitongole ebyenkizo mu subcounty ne tujja kusooka n'ekya administration olwaleero na bitya 25 okuba bujja tukeereye mu kituufu naye tabadde namayekka nga bwe nabagambye n'olwaleero n'abannaffe abalala abamu batuuzizza bali ku nkola nga eno. Mu mwaka gw'ebyensimbi 22-23 otukubye amabega twalinamu budget cut okuva ku diddeege miliyoni 122 n'emitwalo 24,469. Ebyo bingi ku byo bye twali tuteeseteese. Mujjukira nga bakansala buli muluka twali tulowoozezza tigwalifunyeeyo pampu efuuyira n'ebirala naye okukakkana twafuna miliyoni 39,926 ne 725 nga ze zaagwa mu nsawo yaffe. Era eyo kwaliko projects zaali za nguudo nga chairman bwazisomye ne desk ezaali zikeereyo okuva mu mwaka ogwali gukulembedde ogwo. Bwe twogerera olwaleero nama political nga structure yaayo fully represented. Tulina ebyala 46 buli ssentebe gyali, tulina emiruka 6 nabo buli ssentebe gye bali. Kanso yaffe y'abantu 20 bonna we bali. Mu mwaka ogwo gwe tukubye amabega ex-gratia waffe yenna twamufuna mu bujjuvu okuva mu central government era n'asasulwa. Mu civil service tulina emiruka gyaffe 6 nga gyonna girimu abantu substantive remand. All administrative cadres webali. Tulina CDO omu, extension staff bali 6, the support workers tulina 2 abali ku contract eya council. Twafuna wano okubalibwa ng'eggwanga lyonna bwe lyabalibwa gye twayita oba eyayitibwa audit of payroll validation of staff ennama ekyali wano nga 1 June omwaka guno 2023. Mu DDEC omwaka ogwo zonna ensimbi
wetwogedde waggulu ezaali emiliyoni 122 zasalibwa ne tudda ku 39. Biriwo ebyakolwako, twalimako enguudo zenja okwogera mu maaso eyo ezaali mu miliyoni 17. Twagula, we bought or procured and distributed assorted fruit trees. Twalinako okuzimba latrine wano kugombolola eri Mangaawo, wetwogerera olwaleero ndowooza ebitundu 9 ku 10 bituukiddwako, naye eyo egatta DDEG ne local revenue amugatte neefuna miliyoni 29. Ekitusinza okutunda ennyo olwaleero oba mu kaseera kano wetuli ye PDM oba Parish Development Model. Eno miruka gyaffe gyonna 6 yabuna, buli muluka gulina saako yaayo n'akakiiko kaako, era bw'ogatta miliyoni 17 n'emitwalo 10 n'ekitundu bwe mbaseerabidde, miliyoni 648 n'emitwalo 20 ziri mu ffe, tugenda twongera okuzibunya mu bantu n'emitendera gyabwe egy'enjawulo. Era mu maaso awo ne mu lipooti yange ngezezaako okulaba nga buli kansala PDM owuwo omufuna, male kansala and female kansala ow'omuluka gwo, naye ate eriyo bakansala abaffe abagatta byonna ab'abavubuka, kubanga buli muluka gulina abavubuka, ab'abakadde kubanga buli muluka gulina abakadde, ababaliko obulemu kubanga buli muluka gye bali. So buli kansala nsuubira ntufunye entandikwa eyo eya PDM. Kitukakatako girambika ku bitawuluzi, nsuubira eyo nti bachairperson abassaako n'abazi PDC ogwabe bagukoze, enkalala ezo gye ziri, naye ne wano kugombolola nazo weziri. Ekisinza okusoomozaamu mu PDM nti ebitundu 3 ku 10, 30% allocation y'abavubuka mwattu tebaginoonye mu bujjuvu bwayo, naye as and when bwe munagiranga allocations ezo weziri. Mu information gyentadde oba gyenyina ku list gyempadde buli kansala, buli saako leader amannya ge gwe gali ne contacts mu miruka gyaffe gyonna 6. Biriwo ebigabiddwa mu miruka egyo. Olwaleero kwe kulaba nga bwe banaaba bajjumbidde oba bwe baba bajjumbidde aba PDC Kasozi, Lutengo Green, Lutengo B, eno nno yakola mu kifo kya Kiwanuka bitwali tuzudde nga teri bubi nnyo eyali ekapeke. Biriwo ebirala ebyatuukibwako mu mwaka ogwo, abavubuka vooti yaabwe baawagirwa era bagikozesa mu bujjuvu bwayo okukola emipiira, PWD emirimu gyabwe egyateekebwateekebwa, era mwattu waliyo ne kapackage nga bayita ku vooti yaabwe akaweebwa nga Christmas package eri abo abantu ab'enjawulo abaliko obulemu. Si bonna nti baakolwako ennamba ebeera nnene, naye olw'ekyo kyogaba nga kitono, abamu ku bo baakolwako. Kansala waffe akiikirira abalina obulemu omukyala yakiikirira Nama mu disitulikiti y'Ekkole ku mikolo gya International PWD Day. Abakyala nabo vooti yaabwe mu mwaka ogwo yakozesebwa. Kanso nga mwe muli Speaker, Deputy ne CDO, abo bakola emisomo egy'enjawulo bagenda e Masaka gye baamala ennaku 2. Olwaleero we twogera mu 23-24 kiriwa kye twakafuna mu ebyo mu bajeti yaffe gye twayisa mu Juni. Funding mu DDEG twasuubira okufuna miliyoni 3,410 ne shilingi 79. Olwaleero twakafuna miliyoni 17 emitwalo 35,749. Balansi waakyo gwe tukyasuubira okufuna miliyoni 17 emitwalo 25,267. Road fund tusuubira miliyoni 22 emitwalo 17,600.
273 tetunnafunako, atera kujja mu Desemba tetunnafunako. Tusuubira nti yenna nga bwe tukyamwe mulinze bwe tujja omufuna mu bujjuvu. Non-wage budget twagikolera mu $5,000,000 266,958 twakafuna emirundi 2 egyekyenkanyi nga buli installment eri ku $12,811,500 ne siringi 25. Emirundi 2 ku egyo tukyasuubirayo $1,25,636 ne siringi 98. Local revenue olwaleero twogerera under IRAS twakakuŋŋaanya $1,441,110,125. Kiriwa kye tusigaza 65 ku 100 $1,517,231 bakatuddiza emirundi 2. Ogwasooka yali $1,223,595 ezakasembayo zibadde wano $1,711,292. Bw'ozigatta ezo tukyasuubirayo balance wa $1,66,461,628. Tusuubira nti bajja kutuukiriza bazituweereze naye ate era mu budde bwazo. Ex gratia ngono gwe tuwa eri bakansalazi twayisiza budget yayo twamuteekamu nga tusuubira $1,400,000 ajja buli kkoota we twogerera tubale tunnafunayo era tukyamusuubira yenna mu bujjuvu $1,400,000. Nga tuli mu kkoota ey'okubiri nga we nagambye mu mwaka guno ogw'ebyensimbi 23-24 biriwa ebitonotono bye tuyinza okwogerako oba ebituukiddwako. Siyinza kutasooka PDM, tukyagenda mu maaso kwabo mu mitendera gyabwe abatannamalayo vooti zaabwe n'abalala abaasooka obutakkiriza naye ate kati batubanjiza ku peesi oba ku misinde egyawaggulu nga bamaze okulaba nti bannaabwe bafunyeeko. Twebaza buli atusobozesezza era atukungidde ku bantu okunona ku nsimbi zino. Twongera okukaatiriza nti bannange pulogulaamu eno ya bwereere, bye muwulireeyo babyeteeramu bokka, naye tubakakasa nti senga bajja ne batugamba nga bukyali tuddamu ne tubagamba kye kimu ti pulogulaamu ya bwereere. Teriyo nsimbi yonna ekuggyibwako tetuwulira eza foomu tetuwulira ezaki, era nammwe mulaba vooti ezisembayo wano wetupurintinga. Buli muntu atambula agenda mu banka. Kiba kizibu nnyo okukkiriza yadde nga nkiwulira nti oli ajja ssente ze ezitayita mu kashi zijja nona ku ssimu mwattu mu nkola ya wendi olwaleero n'ogyayo ssente zo ate olinaga nti yakutuddeko 5. Sinnategeera sayansi gwe mukozesaawo naye bwe mba nzigyeyo ssente yange engeri gye mbalako nkuwe wandiba waliwo ensonga endala. Bwe twogerera olwaleero tutuula nga kanso y'enama emirundi 6 omwaka, twakatuulako emirundi 2, twatuula nga 23 ogw'omunaana ne 11 ogw'omwenda 23. Komiti zaffe eziwerekera oba ezisooka kanso ezo nazo emirundi 2 zaakatuula nga 2 Julayi ne 7 Sebutemba. Olina okuba n'amazzi oba source of water, then olina okuba n'obwagazi n'obusobozi obunaawako fund owa 25%, gavumenti yongeye kuteerako 75%. Tusobole okufukirira tugende mu maaso kubanga sizoni zaakyuka. Kati bwe twatuuka tulina okulima nga tusobola okufukirira
tusobole okubaza ebirime byaffe obulungi. Zo projects ziwerera ddala 9, then wabaawo n'abali mu pipeline abatannafuna abawerera ddala 10, so mugatte ziwera 19, ate tusuubira n'application endala zikyajja. We attended several sector meetings at the district headquarters. Wano sector zonna zituula monthly, era aba production b'ennama tulina ekitongole kya Macdoff kyajja wano mu Nnama ne Mukono district yonna ng'abavubuka bawandiisibwa basobole okufuna akatale ak'ebirimwa nga tebaseereddwa oba nga tebababbye. Abo nabo bawandiisibwa ate era kikyagenda mu maaso. Twalina technical practical activities in the field. Muno mulimu meat inspection, harvesting of honey, tulina pest and disease surveillance, sampling and grading of fish, awo w'ebyennyanja naye yenyigiramu nnyo n'abalala benjogeddeko. Tulina distribution of the DEG and revenue inputs. Zino zaaliko fruit trees nga mukama wange abadde wano bwagambye. Fruit trees eziwerera ddala 1200 zaweebwayo mu community ya Nnama eri abalimi ab'enjawulo n'abatuuze b'Ennama ab'enjawulo okusobola okulongoosa ku butonde bw'ensi era n'okubukuuma. Ne tugaba ensigo eziwerera ddala kilo 300 eza kasooli wa Like, era naye kusobola kwongeza ku food security, okulaba nti food security etambula bulungi. Ne tugaba ebijanjaalo kilo zaali 3, era nabyo byatuuka ku batuuze nga biyita mu honorable councillors, n'abamu abatuuze babifuna direct okuva wano. Owessimu weefuge. Ti amafakitola 5 nga kansala akiika wano oba era ali omu ku bali ku bukiiko bw'ensuubira obulondoola emirimu egikolebwa mu ggombola y'Ennama, bwe kiba kyetaagisizza batusomereko okwo ku mafakitola, kuba abamu bwe tuba tumanyi amafakitola 3 naye batugambye 5, so twagala tumanyi oba waliwo ebirala ebikolebwa nga bakansala nga bituleka. Kawumbe po ndi area councillor akiikirira omuluka gw'e Katoogo ku ggombola y'Ennama mu kiseera kyekimu ndi secretary gender community service mu ggombola y'Ennama ntuula ku executive. Ensonga eyogerwako ya development wano mu Nnama yo y'amaanyi nnyo. Development ne lab y'amaanyi nnyo, naye kino tusinga kukisiba ku bwagajjavu naddala obw'abazadde ku development, nti abazadde wano mu Nnama osanga abaana nga batambula kireereesi, obudde ne buwungeera, omwana myaka 8, myaka 7 omuwala bamutuma ku maduuka, n'osanga mu trading center abaana b'emyaka 8, myaka 7 olw'omu batambula. So zena kivuddeko development evuga nti y'amaanyi, okukwata abaana okubakabasanya kw'amaanyi. So nga ate era ne wano mu Nnama wennyini mu Buyuki awo era waliwo omukulu yakwatibwawo basobeza ku mwana gwe twali batuyita nti oba yagogombera mu nnyumba n'amutayiriza mu nnyumba n'akola ki n'amukwata. Naye kyensinga okukubiriza nti okubanagana ne development okusooka kusomesa bazadde bamanye obuvunaanyizibwa bwabwe olutujja okulwanyisa development. So nga ate eriyo n'abazadde abalala abasituka ne baleka abaana mu bajjajja musajja abo nabo baleese omubiri gw'amaanyi nnyo, bamala ne beddiza abaana abo ne babafuula bakyala baabwe. Waliwo omu keesi yajja no ku poliisi y'Ennama nga omwana yawaaba kuva ku ssomero nti eka jjajja tankola bulungi, so nemusitula ne limuddusa mu ddwaliro n'afunirayo obujjanjabi, naffe ne tutandikira awo omukulu entuganga kumukwata okumujja mu lutengo bbi ne tumuleeta no ku poliisi. So abazadde baleke okulagajjalira abaana nga bakwasa abantu abatalina buvunaanyizibwa, naddala abajjajja musajja, abantu abo balagajjalirwa. 51,266,958 shillings. We have so far received 12,815,025 shillings, and our balance is 25,636,908 shillings. Local revenue, we have so far collected 125 million shillings, 411,000
125 shillings. We have so far received 30,236,595 shillings. Our balances are 66,461,628 shillings. Our 65% of local revenue, we expect to get 81,517,231. Ex gratia, we are expected to receive 14 million shillings. We have not yet received any, so our expected balance is still 14 million for ex gratia. We have been able to accomplish the following as well. We have mobilized and obtained geometry sets to primary schools. Those are 80 geometry. Manya nze Musisi Bam Robert, and Community Development Officer na subcounty. Ku bintu bye tusinze okusanga ebisoomooza wano mu community yaffe kwe okukwata abaana kye tuyita defilement. Ennaku zino simanyi kirwadde kiri mu basajja, I don't know what is happening. Tetumala nnaku bbiri nga tebakuleetedde musajja nti yadefirinze omwana. Tuvuba nnyo communities ezimu ziripootinga ne bavaayo ne bajja ne bakuba enduulu ne muteekamu initiative ne mulwana kulaba nti perpetrator akwatibwa. Tubakutte bawerako naye ekikwewuunyisa batono nnyo abatuuka mu kooti. Ate nga naffe abantu aba bulijjo tusinzira ku level yaffe tetulina maanyi galwana nnyo okulagira nti oyo ali luddawa. Kati nga recently waliwo keesi yabadde wano mu Nama subcounty. Omwana gwe badefiringa yalagamba nti wa myaka 16. Bamuleese kukola statement, mpulira mbu fayiro RSA yagigoba. Teri mu bujulizi bumala ate teraga nti omwana yali defired. Mu statement egamba nti sex was consensual. Kitegeeza nti omusajja yali akkaanyiza n'omuwala. Nti ekirala nti omuwala aweze emyaka 18. Nti kyava wa musawo wa poliisi. Ne twewuunya ddala mu butuufu. Emisango gino bwe tugikwatako ng'ofunye chance baguleese. Bwe batabaawo ekikoleddwa nti waliwo amazima agazuuliddwa, abantu batandika okutuulira amazima. Abantu ne basigala nga bakyunyizibwa nga babonaabona. Kakati kineewuunyisa fayiro omusango gwa defilement nga perpetrator tanamala mawuuki 2 mu kkomera, bamutadde dda ali ku mirimu gy'akola. Bagamba nti omuwala teyali mwana, bagamba nti bakkaanya kubeera kwebaka n'omusajja. Naye ng'omwana gwanyumya audio eyaliwo that night, kwega nti omusajja yamukwata bukwasi. N'omusajja ku makya yali yeekayirira abantu abaali abamanya ku nsonga bamusonyiwe ensonga bagiwumbewumbe. Ne bamugamba nti guno musango gwa Nnaggomora, tetusobola kukkaanya kwogera naawe. Naye nga kiraga nti kyakoze kyekyo si kituufu. Naye kati twewuunyisa kubera nti omusajja alinya alya butaala. Nga n'omwana gwe bakozesanga gwe yakwata yali mayipu. Omwana bamukozesa mwana muto, yamukwata, bali bamaze ebbanga tebamusasula era tebaamusasula. N'omwana kudda ewaabwe, it was an organization bagiyita Petros, yayayambako to transport this child back to Isinjiro. Naye kati weewuunya nti ne birth certificate zagenze kuva mu kyalo omwana gye bamuzaalira nga bamuzaala 2008. Naye nga n'omusibe bamutadda. They didn't take the initiative kusooka kuzuula ddala omwana ono bamuzaala alikyali mwana oba muntu mukulu. They didn't do anything. Sajja basumula musumula tetumanyi naffe ekiva mu fayo. Kati byebyo ebizibu bye tusanga mu kulwana emisango gino. Abayisa maanyi balina ssente. Abakola ku misango ndowooza nabo baagala ssente. Kati things are settled there. Naye nga tukyasanze obuzibu bungi nnyo. Abamu balemerako nti they settle anything you want. Naye bwe mulemerako n'omusirikale n'alimu bamutwala. Abamu bagenda mu kooti, abalala bagendayo dda they are sentenced. Naye nga abamu babulirawo mu makubo. Mugenda kulira nti yavuddeyo omusango teguliyo. Ebyo bye bisinga ne bituluma mu community. I don't know whether it is either police, naye ndowooza ekintu kiva wakati wa poliisi awo wekitambulira kutuuka ewa RSA.
ebintu byonna kawo webifiira awo naye nga nawe n'abantu mu komite ne bagwamu amaanyi gundi twamukwata kiki ekyaliwo gundi twamukwata kiki ekyaliwo kati omuze nigweyongera. People are legitimizing bad habits. Bwe ngukola oli bamukola ki because they came back to the community ne batandika okutaayaaya. Ebyo ebisinze okuba ebizibu tusanze particularly ku defilement